Bwe babadde bajaguza olunaku lw'ebibiina bya bannakyewa n'obwegassi mu disitulikiti y'e Buikwe, abakulembeze bategeezezza ng'ebibiina bingi bwe bikola emirimu nga tebiyise mu mitendera egyateekebwawo ekitongole kya Non-Government Organization Bureau. Briefcase zitali registered naye nga olwa bukulu bw'ekibiina kino ekya NGO Forum, NGO Network, beriko erina okulembezebwayo. Ate enjala kuba tulina ne ba DCDO batutu avunanyizibwa okulondoola n'okusengeka NGOs ezentuufu era ezikolera wansi wa mateeka. Gavumenti yagasitetinga bulungi naye oluusi NGO zino tezikola kifatuta service delivery nga weziteekeddwa kukola nezibuzaabuza. Ezimu teziri yesterday ziri briefcase NGOs nikibanga tezikola kiteekeddwa kukola. Pastor Christopher Chobe nga ye ssentebe w'akakiiko kano agamba nti tebagenda kukkiriziganya n'enkola bweziti eza mancholo abafereze baagala okuyitamu okunyaga bannabuyikwe nga mu kino baakutandika ne ssabbiiti ejja. Tulabye nga wabaddewo ebibiina bingi nnyo nga biri biraga nti webiri bikolera wano naye nga ku ground tewali n'emirimu gye bikola. Abantu bagenda ku mitimbagano ne bateeka ebintu ku mitimbagano ffe tuli kibiina bweekiti tukolera wantu wewati ne mubanoonya wansi nga temubalaba. Kati ffe ng'akakiiko ka Buikwe NGO Network ne District NGO Monitoring Committee eya Buikwe District tusazeewo okukungaana n'okulaba nga tukunga ebitongole byonna ebikolera mu Buikwe District okulaba nga tubikwasaganyiza wamu tumanye kibiina kino kikola mulimu ki, kino kikola mulimu ki, kino kituuseewa. Kubanga tuzudde waliwo ebibiina ebimu bye tuzudde nga bya briefcase. Chobe ayongeddeko n'asaba gavumenti okuyita mu kibiina kyabwe ekibagatta ekya Non-Government Organization Bureau abafunira olunaku ebibiina byonna ebyabannakyewa mu ggwanga lwe basobola okujagulizaako kibayambeko okusobola okwanganga ebizibu nga bino. Tusobola oddusa ku lunaku luno nti nga nnya ne tubanga n'olutonde ne gavumenti n'etuyambako era ngikubira omulango olunaku luno erumyuse tubeere nti nga nnya lubenga nya November lubenga lunaku lwa bitongole byonna mu ggwanga NGO Bureau nti nabo babeere kini nnyo. Ekibiina kyonna okujja kiteekwa okuba nga kiyina recommendation okuva ku district ate kiteekwa okuba nga kiyina recommendation okuva mu network NGO Forum eya district. Ekyo kijja kutuyamba nnyo okulaba nga ebibiina bino tuyina engeri gye tuyinza obinywezaamu. Chobe wano wasabidde ne gavumenti okukendeeza ku misolo emingi egyagerekerwa ku bibiina by'obwannakyewa nti kuba bano bakola kinene nnyo mu kuyambako gavumenti okukulaakulanya eggwanga. Bya gavumenti emisolo gyereese mingi nnyo ku bitongole by'obwannakyewa ebimu bigenda kudduka bisibe engugu byeyongereyo ewalala. Sam Kiganda nga yakulira eby'okutumbula embeera z'abantu mu disitulikiti y'e Buikwe ayagala gavumenti okuteeka mu nkola etteeka lya Non-Government Organization Act ebitongole bino okukolaganira awamu ne gavumenti mu kuweereza abantu nga tewali ayingiridde mulimu gwa mulala. Abula nti nandibadde tubadde ng'etteeka nitunaliteekesa mu nkola mu bujjuvu waalyo kubanga etteeka liba tteeka. Tubadde tunalitekesa mu nkola n'ekiseera kituuse tutandika okulitekesa mu nkola nga bwe litulagira. Bwe litugamba nti ekitongole kirina okuleeta reports nnya mu mwaka ekyo kye twagala. Ekitongole kinaaba kireese ripooti emu kiba kitegeeza tetukoze eki teriba tekibadde compliant. Meya wa Buikwe Municipality Edward Mukasa Kayemba yeebazizza nnyo ebibiina by'obwannakyewa olw'emirimu gye bakola omuli n'okusitukirangamu ku mbeera z'abantu bw'atyo n'abasaba n'okuyingira mu mbeera z'abaana. Twakwebaza NGOs zino zitubeereddewo nnyo nga disitulikiti ate ne gavumenti otwaliza wamu kubanga batuyambako mukendeeza budget kubanga tuba tupulaninga tukola budget tupulaningira abantu baffe nga tubateekerateekera biki byetulina okubatuusaako. NGO zino zituyambye tunulira nga isaida zituyambye okuteekateeka okuzimbira amasomero mu disitulikiti. Okusinziira ku bibiina by'obwannakyewa ebyawandiisibwa n'ekitongole kya Non-Government Organization Bureau bisukka mu 2000 wabula nga gye buvuddeko ebibiina 5-4 byaggalirwa oluvannyuma lw'obutagoberera biragiro ebyateekebwawo ekitongole kino.